Okuggyako nga pulezidenti yennyini ayimukiddemu okugamba nti kaakati omuntu nga bagamba ekisanja kyakuna mu kyezo mukulu yakirangira naye tekinatandika kubanga tulaba abantu ate babasiisitiriza busiisitiriza. Kyetaaga okuteekerawo ddala engeri yennyini ey'okukwasisaamu abantu amateeka. Buli lw'oteeka etteeka ne bwobeeraka etteeka n'oliteekawo naye netabeerako kibonerezo ky'oyo anaaba aliguddemu oba oyogeddeko bwogezi. Bw'obeera omusajja ssemaka n'ogamba saagala kulaba mwana ayingira kiro, akati abaana ne bayingira ekiro n'obagamba gwe nno omenya etteeka n'omuleka awo, ekyo manya nti oba oyongera kusiga nsigo tekisobola kuggwawo. So twetaaga poliisi eveeyo eteekese mu nkola. Parliament eteeka amateeka, amateeka malungi naye enteekesa yaago mu nkola bannayuganda gye tutalina. Mukama abeere nammwe.